Praise the Lord. Praise the Lord, members. We bless the name of the Lord for today. We are here at the headquarters of the Church of the Gospel Messengers of Holiness and Righteousness. Blessing the Lord for the gift of life. And also blessing him for giving us Reverend Moses and the wife Hopkins to be alive till this date. Moses is the set man in this house, and we always look unto him for direction. So when he's alive, sound both spiritually and physically, we bless the Lord with all his family. And I want to thank all the members who always remember praying for him. He has a great task. He's a man who is leading all the Gospel Messengers churches internationally. He's the founder and proprietor of the St. Imbuga group of schools. He's the president of Iman Milele. And this Iman and the St. Imbuga has a number of staff coming to something like 250. So if we are in the lockdown and the schools have not operated for almost 1.5 years, you know what that means to the people who always get salary from these offices. Praise the Lord. So I want to thank you for always praying for him and the family. We want to bless the Lord for Pastor Elijah Kambogo and the wife Gladys. This is a man that the Lord has blessed us with during this season around, with different kind of giftings in the spirit. And so thank you for always remembering him in prayer. And also want to bless the Lord for all the ministers in this house, not forgetting our young men who do the work of this media, because they enable us to reach you wherever you are. Today I've come with a topic. This is a Tuesday day of prayer, and I want to say crying to the Lord. So before we go into the word, and then remember, I told you I'm not teaching you, but I'm leading you in prayer before the face of the Father. There is a song that was, I don't know who was the writer, but I'm going to change it a little bit. It says, I bow before the Lord. But I want to say, I cry before the Lord. So I've asked for permission to change it, but they will forgive me, the writer and the composer of the song, because we are in prayer. I cry before my King, and I lift up my hand. As I see His majesty, then I bow down, I cry. I cry before my King, and I lift up my hand. As I see His majesty, then I bow down, tukabirira kabaka netuyimusa emikono gyaffe bwe ndaba ekitiibwa kye
nemusinza, nemusinza. Tukabirira kabaka, netuimusa emikono gyaffe. Bwendaba, ndaba ekitiibwa kye, nemusinza, nemusinza. So we shall have that song in the background going on as we shall be in intercession. I want us to begin with Psalms 107, beginning from verses number 13. The Bible has said, you bring me the message and also another version, but let me see this one first. Then they cried unto the Lord in their trouble, and he saved them out of their distresses. Can you bring me the message and I see what it says? The message, it says, then they called out to God then you called out to God in your desperate condition. He got you out in the nick of time. Verse 14. He led you out of your dark cell and broke open the jail and led you out. So the question will be, they cried unto the Lord in their trouble, and he saved them out of their distress. In the dictionary, the word distress is an extreme sorrow or an extreme pain. So the question will be, where were these people when they were crying to the Lord? They were in their sorrow, they were in their pain. And so they cried unto the Lord. The message has said they cried to God when they're in desperate condition. And then he says he got them out of their dark cell. So today I came to speak to you wherever you are. Our prayer today is not going to whisper. We are going to cry aloud to the Lord. Look at it in Psalms chapter number 91 and verse number 15. It says, he shall call upon me. Another version says, he shall cry. Okay, he shall call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. And in the message it says, call me and I will answer. Is it that? The message. Call me and I will answer. Be at your side in bad times. I'll rescue you, then throw you a party. You see these versions. Cry unto me or call me and I'll answer you. I'll be at your bad side and I'll rescue you, then I'll throw you a party. So that means after a cry, the Lord is going to deliver you and is going to give you good things. In that sweet language, he says, I will throw you a party. Praise be to God. So when you see, look at it in Psalms chapter 77, from verse 1 and 2. I told you I don't teach much, but I want practically to go in prayer. Verses 1 and 2, he says to the chief musician, the Jeduthun, a psalm of Asaph, I cried out to God with my voice, and he gave
ear to me. And then the message says, I yell out to my God. I yell with all my might. I yell at the top of my lungs. He listens. Brethren, there is a moment whereby you can have these prayers whereby you just shake your head, you just say, maybe you don't want people to hear you a little bit. But this time around, with season where we are, it's time to cry to the Lord. He has said, I yelled out to the Lord. In other words, you pour out. Number 2 says, in the day of my trouble, I sought the Lord. My hand was stretched out in the night without ceasing. My soul refused to be comforted. And the message says, I found myself in trouble and went looking for my Lord. My life was an open wound that wouldn't heal. When friends said everything will turn out all right, I didn't believe a word they said. If you reach that extent, whereby even friends can tell you things will turn out right and you don't believe them, you need to cry out to God. Hallelujah. Amen. Praise be to God. Amen. Remember, you do not cry alone. The Lord will wipe away our tears. Actually, it says He will wipe away every tear. The Lord will throw a party to you, but after you have cried. The Bible says in Revelation chapter 21 and verses number 3. Revelation 21 and verses 3. And I heard a loud voice from heaven saying, behold, the tabernacle of God is with men, and He will dwell with them, and they shall be His people. God Himself will be with them and be their God. Look how the message says, I heard a voice thunder from the Lord. Look, God has moved into the neighborhood, making His home with men, women. There are His people. He's their God. I like that. He has moved. He has moved. And now He's in the neighborhood. How are you going to bring God in the neighborhood? Today I come to speak to you. We need to cry. And a few minutes from now, we are going to cry. Verse number 4. And God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, no sorrow, no crying. There shall be no more pain, for the former things have passed away. There is a lot we can explain, but I want you just to take it deep. You ponder about it, because as we talk now, there are a number of numerous tears all over. Every home has been visited with death. Every village has been visited with death. Every town has been visited with death. Actually, numerous deaths. But the Bible has said God will wipe away every tear from our eyes. And there shall be no more death. He'll wipe away every tear from their eyes. Death is gone up for good. Tears will go for good. And crying is going to go for good. And pain is going to go for good. And it says all the first order of things gone. Verse number 5. Then He who sat on the throne said, behold, I make all things new.
And he said to me, write, for these words are true and faithful. Write it all down, each word dependable and accurate. Children of God, I came to speak to you that what God says is accurate. There's a writing here says, what does it mean to cry out to God? Throughout history, believers have been crying out to God in times of distress. Sometimes after years of praying, a single cry brings direction or deliverance instantly. And many have wondered why there are such a powerful results from simply crying out to God. Yet the promise is clear. When he says, call upon me in the day of your trouble, and I will deliver you. That one is found in Psalms 50 and verse number 15. So throughout Scripture, believers are instructed to cry out to God in times of trouble. Hallelujah to the Lamb of God. Amen. He continued to say, call unto me, and I will answer thee and show you great and mighty things which you do not know. The Bible says in Psalm 34 verse 17 that the righteous cry and the Lord hears. And he delivers them out of their troubles. Praise be to God. Crying in Scripture, you can find crying in Scripture in a number of ways. You cry out of deep distress, and then you cry out for help. Then you call with a loud sound. So you shout out a cry. You cry a cry of help. I want you to look at it in the book of 2 Chronicles chapter 20 and verse number 5. And then we are going to cry. The Bible has said, then Jehoshaphat stood in the assembly of Judah and Jerusalem in the house of the Lord before the new court. Verse 6. And he said, O Lord, our God, the God of our fathers, are you not God in heaven? And do you not rule over all the kingdoms of the nations? And in your hand is there not power and might, so that no one is able to withstand you? And he said, are you not our God, who drove out the inhabitants of this land before your people Israel and gave it to the descendants of Abraham, your friend, forever? And they dwell in it and have built you a sanctuary in it for your name, saying, if disaster comes upon us, if sword or judgment or pestilence or famine, we will stand before this temple and in your presence. For your name is in this temple. And we shall cry out to you in our affliction. And you will hear and save. And now here are the people of Ammon, Moab, and Mount Seir, whom you would not let Israel invade when they came out of the land of Egypt, but they turned from them and did not destroy them.
11. Here they are, rewarding us by coming to throw us out of your possession, which you have given us to inherit. Our God, will you not judge them? For we have no power against this great multitude that is coming against us, nor do we know what to do, but our eyes are upon you. Now all Judah with their little ones, their wives and their children stood before the Lord. That's a great point. There are moments where we need to cry with all our people, with all our possession. Even the Bible says in Joel that even the suckling child should come out and cry to the Lord. Even those who have just wedded, they should come out and cry unto the Lord, because the situation does not spare anyone. You remember in Nineveh, the king had to tell everybody, even the children, even the flock, to fast for 3 days because the situation was terrible. Verse number 14. Then the Spirit of the Lord came upon Jehaziel, the son of Zechariah, the son of Benaiah, the son of Jeiel, the son of Mattaniah, a Levite of the sons of Asaph, in the midst of the assembly. And what did he say? And he said, listen, all you of Judah, and you, the inhabitants of Jerusalem, and also you, King Jehoshaphat. Thus says the Lord to you, do not be afraid nor dismayed because of this great multitude. For the battle is not yours, but the battle is God's. But I want you to know that before you come to these words, the prophet to come and prophesy, people had to cry. The situation where we are, this coronavirus, the COVID-19, people, we need to stand and cry unto the Lord. Before the word of prophecy is going to come out from the prophet, we need to cry. No one is saved from crying. I don't know whether crying is difficult. I think we need to ask a question. Is crying difficult? If crying is not difficult, if people can just cry because a loved one has left them, you ask the young girls who have been dating, and when the man leaves him, they cry. People have lost their businesses. They can cry tears walking in the streets. Is it too difficult for the men and women of God to cry to God because of what is happening in the world today? And lastly, the book of Samuel, chapter number 7 and verse number 8. 1 Samuel 7 and 8. The Bible says, 7 and 8. So the children of Israel said to Samuel, do not cease to cry out to the Lord our God for us, that he may save us from the hand of the Philistines. To all of us who call ourselves intercessors and prayer warriors and prayer partners, I want you to hear the voice of people, wherever they are, those in hospitals, those on oxygen, crying unto you and say, cry to your God that he may save us from where we are.
I want you to take position and behave as if you are hearing that voice and people are asking you as they ask someone, please do not hesitate to cry to your God because of what is happening to us. So I believe crying is not difficult. You don't need someone to come and smite you to begin to cry. But what the situation, what is going on in the world today? What is going around your neighbors? What is going in our families? As a leader of pastors in my jurisdiction, I've lost a number of them. You just don't have to push me to cry to God. At least the Lord to save these ones who are still remaining. And I want to cry to God because the Bible has given me the opportunity to cry. And He has said, when I cry, He will wipe away my tears. And He will throw a party for me. Brethren, I tell you, the Lord will throw a party for us. We will not all die. We will see the victory of the Lord. I tell you, COVID-19 is about to stop because of our cry to the Lord. I cry before my King as I lift up my hand. As I see His majesty, then I bow down, I bow down. I cry before my King, and I lift up my hand. As I see His majesty, then I bow down, I bow down. Kabirira kabaka nenyimusa emikono jange bwendaba ekitiibwa kye nemusinza kabirira kabaka nenyimusa emikono jange bwendaba ekitiibwa kye nemusinza Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hey, hallelujah, hallelujah. Woo! Hey, rababa shakatala baba bayandele boshikatara baba bayandele momoshikatala baba. Hey, ribo boshikala baba bayandele boboshikatala baba bayandele momoshikatari baba bayandele boboshikara baba. Yendele boshikele boboyanda la mama masakata la baba yandele boboshikoro boboyanda la mama setetere baba. Oh riba mama masikele yandele boshikara mama yandele bosata la mama yandele boshikoro boboya. Rima mama yanda la bashikere boyanda la basahataya. Rico boboyandele boboshikotoro boboyanda la basetele boboshikoro mbrayanda la basikete terebaya. Mandeli boshikaya ndala bahata tabashiko torobraya. Mandele brose hetele boshika tala mama rika baba bayandele bosahata tayandele boshikorom raza hataria rima mahandele bosahataya rikombra zetele hoso talabahaya andala bashikote rika baba zandele boshiha rike andala basihetele ho andala bashike rika mama yandele bosohoto toro boshika andeli brosahaya andele bosahatae rikobo sahataya rindele bohaya rikebo sahataya rika mama yandele bo
Rimama sahata ye. Rikamama yandele brosa ya karaba yendele bosahata. Rikombo zahaya andele ya rabasata ya. My God, my Father, my God, my Lord, my God. This is your time, my God. We come before you. Katonda judekisa n'okusasira. Katonda ina amaanyi. Katonda ina obuyinza Mukama. Bajjajja ffe bakoonanga n'obayita ba Mukama. Be baali mu biro ebyokulaba ennaku Mukama. Oyogedde mu kigambo kino kandi bakukoola. Bakabira mu biro ebyokulaba ennaku n'obayita ba Mukama. Ekiseera kye tulimu kyakulaba nnaku Mukama wange. Tukaabye amaziga agatuyambye Mukama. Kubanga nejjo twakaabye. Naluli twakaabye. Ne kaakano tujja gy'oli Mukama wange. Tukaabirira gwe Katonda judekisa n'okusasira. Katonda alaba Mukama. Tuzze n'abaana baffe, tuzze ne bakyala baffe, tuzze ne mikwano gyaffe. Mukama wange obuddukiro bwaffe yegwe kiddukiro kyaffe mubeezi talatabula munaku wange ebyawandiikibwa biga nti bakukaabirira Mukama n'obalokola n'obajja mu nnaku yaabwe ennaku etuyinze Mukama omulabe gwe bayita COVID-19 omulabe ayitibwa akawuka ka coronavirus Mukama nga kazikiriza abaana b'abantu kazikiriza mikwano gyaffe emirimu nga tegikolebwa tulina abasomesa bawezezza emyaka 2 tebakyakola tebayingiza income Mukama nga tukukaabirira gwe kayinza otutaasa Mukama gwe kayinza otuyamba taata ow'ekisa Mukama ekigambo kyo ky'amazima ekigambo kyo kiramu ekigambo kyo kikozi Mukama tetujja gy'olina kutya banga tujja eri Katonda ajjudde ekisa eyatugamba nti munkowole nange n'abayitaba bajjajjaffe bakoola Mukama abanaisirairi bagamba Samwiri baga ntulekayo kutukabira eri Katonda kubanga nga bamanyi nti Katonda abayamba Katonda addamu bw'akaabira nabbi we Katonda addamu Mukama wange akaabira Mukama wange tuyimiridde wakati w'ekisasi n'ekyoto Mukama nga tugamba saasira abantu bo Mukama we are saying Lord spare your people my Father as we become my Father before you my God starting between the altar my Father between altar my God coming to you, my God, crying, save your people. May you save your people. Spare those who have remained, my God. Spare those who have remained, my Father. Abasigaddewo Mukama wange bataase batwasa akawuka kana COVID-19 Mukama wange gavumenti zikoze egwago Mukama wange twambadde masiki Mukama tukozeseza Mukama wange tunaabye mu ngalo Mukama tusanitize Mukama naye gwe osinga amaanyi osobola okuwipinga out akawuka kano okajja mu ggwanga Mukama n'okaseetula Mukama si mu Uganda moka naye mu nsi yonna Mukama kiddire eri Katonda abakatonda kiki ekinaba kyogeza bamawanga ti Katonda afaliru dawa naye Katonda afa atudde ku Namulonde y'ekisa ofuga Mukama ofuga ddadi kitaffe Mukama atagwawo tunuulira abasajja abo tunulira abakyala bo Mukama tunulira abaana babakabirira Mukama wange taata tunulira Mukama bulira amaloboozi g'abaana bakitaabwe nga bafudde COVID-19 Mukama wange nga babadde bakyali bato Mukama wange nga bakabirira Katonda w'ekisa Mukama gwe wekayinza okutaasa Mukama gwe wekayinza otuyamba taata Mukama tuzze gy'oli nga tukabira taata Mukama endwadde yo bagiyise emima amawuggwe Mukama wange abantu nga bawejjawejja Mukama wange tebasobola kussa Mukama wange bali malwaliro Mukama wange bali ekibuli mu hospital Mukama bali mu ICU Mukama wange abalala nga bamaze obbasadetinga tebakyasobola na kyo beekolera Mukama kubanga akawuka kayingidde amawuggwe naye Katonda abakatonda gwe yatuwa amagezi Mukama n'abaana b'abantu bamukisa Mukama wange basobola okuyiiya ne bakola emmotoka balina sipeya w'emipiira balina sipeya w'eyingini Mukama gwe tolina sipeya w'amawuggwe Mukama olina sipeya w'amawuggwe olina sipeya w'amaaso olina sipeya w'emikono taata leeta Mukama wange amawuggwe amapya ali abasajja n'abakazi abawejjabejja olw'omukka Mukama abali mu ddwaliro Mukama wange Nsambya abali mu ddwaliro ekibuli Mukama abali mu ddwaliro mu Ntebe Glory Hospital abali mu ddwaliro e Mulago Mukama abalala bebasse Mukama ku mbalaza abalala Mukama wange bagudde Mukama wange taata wange mu luggya tebasobola kweyongerayo Katonda wange gw'oyinza okubataasa Mukama tukukabirira Mukama tukukabirira Mukama tukukabirira mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu ayo omwoyo omutukuvu tunulira abali mu kyalo Mukama n'emmotoka baziggaddewo tezisobola kutambula Mukama kuddusa mulwadde mu ddwaliro abalala tebalina ssente Mukama wange ayi Katonda ayinza benna Mukama ebyawandiikibwa byogera Mukama mu kitabo kya Luherere Mukama tiwali ng'otonda omwana w'omuntu watonda mu lusuku n'oteekamu Mukama wange emiti emerera nga gyakulya Mukama wange emmere emerera nga gya ddagala Mukama wategeka dda eddagala olina Katonda w'ekisa Mukama tulaba ku nnabbi Mukama wange taata omukisa wange mutabani wa Mukama wange Elisha abaana b'abannabbi Mukama be bajjajja ne bamugamba nti muntamu mulimu okufa n'abagamba mugende muteme amaboga mugatte mulyetemule muntamu bwe kutya okufa ne kuggwawo ne baba wabaddewo okufa Mukama wange osobola okugamba nnabbi b'Omukama n'otulaga eddagala we liri Mukama. Oh my God, Katonda wange tukabirira Katonda wange tukabirira Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira Mukama tukabirira Mukama ennaku otudde ku mutima Mukama gwe kayinza otunaazaako ennaku eno Mukama gwe kayinza otuggyako obuzito kyeruvudde tujja gy'oli Mukama wange olwaliro nga tukabirira Katonda w'ekisa Mukama wange omulabe Setaani ayise mu COVID-19 Mukama wange akaliza akawunti z'abaana b'abantu tebakyalina ssente ku akawunti Mukama abalala bazimazeeyo n'ekyokulya tekikyaliwo Mukama bamaze wiikisi tebakyakola Mukama kubanga COVID ayita mu nsi ayi
katonda ng'owekisa mukama tukabirira mukama we twakolera ensobi we twayonoona ssebo mukama saasira mukama wange tunuulira ekisa mukama jjukira omusaayi ogwayika egologosa mukama ku musalaba egologosa mukama wange yesu bagamba nti kiwedde abaali abakulaba ennaku mukama nogamba kiwedde abaali okuzira mukama nogamba kiwedde abaali okufa mukama kookolo nogamba kiwedde ababadde baffe ebigenge nogamba kiwedde mukama ne covid-19 omusobola nnyo mukama wange gwomusobola katonda bakatonda tujja kunamulonda emikisa mingi mu linnya lya mukama waffe yesu kristo katonda ajjudde ekisa n'okusaasira mukama tunulira nga tukabirira mukama tukabirira taata w'ekisa mukama ffe n'abaana baffe mukama ffe n'abato mukama wange n'ayonka avudde mu kisenge mukama omugole avudde mu kisenge mukama n'omwana mukama wange taata alekeddawo okuyonka kubanga nekyayonka tekiriwo mukama abamu tebasobola na kunywa mata kubanga tebalina inkamu sebo tuwulire katonda ow'ekisa katonda ow'amaanyi katonda obuyinza mukama sebo tuwulire mukama tunuulira omunaku kabekyawandi omunaku ono yakoola mukama yakabirira mukama n'amulokola mu nnaku ze zonna katonda wange tulokole mu nnaku ya covid-19 mukama wange okuva ku nsalo y'ebusya okutuuka mukama wange taata wange ku nsalo mukama wange taata esembayo wansi eri mukama wange ku tanzania katonda wange tulokole mu covid-19 mukama wange mu kibuga kino kampala mukama reports zibadde zijja buli kiseera nga bagamba nti ate abeerongedde ayi katonda ow'ekisa eno yesawa mukama wange omukono gwo ogw'amaanyi ng'olulwe mukama wange wipe away mukama wange wipe away this covid-19 mukama wange katonda waba katonda covid-19 atutidde abasumba atutidde abaweereza bo mukama ababulizi b'enjiri mukama wange ababadde bakubulira enjiri ku street mukama wange ayi katonda w'ekisa tunulanga ema amagulu mukama wange weereza amaanyi ag'eggulu mukama even as we cry unto you my God as we cry unto you my God may you hear our cry my Father tunulanga ema amagulu mukama nga bekyandikwa mukama wange mu Exodus mukama wagamba Musa timpulidde okukaba kw'abantu bange era kaakano nzise katonda ayinza ebintu byonna mukama naffe tutunulire mukama wange abasajja n'abakazi abakoola mukama mu Uganda yonna abali mu byalo eyo mukama abali e Sembabule abali mu Arua abali e Gulu abali e Soroti abali katonda nga Kubulamayido nga ffenna tukabirira mukama abali e Masaka mukama abali e Luweero Dadi mukama abali mukama wange Kiboga tukabirira katonda w'ekisa mukama abali mu Wakiso abali mu Kampala abaweereza abo ffenna tukabirira mukama wange wulira okukaba kwaffe taata w'ekisa mukama wulira okukaba kwaffe na England mukama wulira okukaba kwaffe na nyina buyinza mukama wulira okukaba kwaffe katonda w'ekisa ekingi mukama sebo tuwulire mukama tunulira okukaba kwaffe mukama oyogedde mu kigambo kyo mukama ogenda tulokola mukama tulabe kabaka Yekosafaati mukama nga yakabirira n'agamba ffe tetulina maanyi ddala mukama tetulina maanyi ku covid-19 mukama tetulina maanyi mukama tetulina magezi mukama covid atufukidde nga bafirisuuti atufukidde mukama nga balabe ba Isirayiri mukama wange katonda covid-19 mukama wange tetulina maanyi naye mukama wagamba bwe tunajjanga mu yeekaalu yo mukama ne tukoola mukama onooyinanga mu ggulu n'owulira mukama tuli mu kitundu kino mukama n'omuddu Ezekeri mbuga yebaswali mukama n'omugamba genda obulira enjiri ey'obutukuvu n'obutuukirivu mukama betunakoola nga nga kima kifo kino mukama onootuwulira ddadi mukama tutuno tuzze abaana bo mukama tukoola katonda w'ekisa mukama wange nanye enkulu ensi mukama ng'osonyiye obutuukirivu bwonna mukama ng'otunaazizaako mukama ebyo byonna mukama kubanga bonootula obutuukirivu mukama wange anayimirira yaani taata w'ekisa mukama tunulira abawejjawejja mukama olw'omukka katonda waba katonda katonda ayinza benna mukama ndeeta mutandi w'ondagaano mukama omusumba w'ekalungu Masaka mukama ng'abonebonedde mukama mu ddwaliro ayi katonda akatuwekisisatu mukama ayi katonda ayinza mukama tutuma amaanyi ag'eggulu mukama gagende gamusumule mukama mu linnya lya mukama waffe Yesu katonda waba katonda tuyimusomo dduwa mukama Benoni Kayanja mukama nawezezza mukama naye wekisesatu mukama ngali mu ICU mukama katonda wange olina amaanyi taata tuma ekigambo kyo mukama nga bwe kyawandikibwa mukama totuma ekigambo kyo nekibajja mu kuze kwabwe katonda waba katonda bamalayika bo mukama batume eddadi mukama tunulanga tukabirira mukama nga tukoowola katonda wekisa mukama have mercy my God have mercy my Father have mercy my God in the name of Jesus my God katonda wekisa ekingi tafaata gwo mukama wange mukama wabakama kiki ekinaba kyogeza mukama wange kikatonda waffe mukama wange ayi katonda w'ekisa mukama watengabo n'akagabo mukama watengabo n'akagabo ataatu mukama wange watengabo n'akagabo kitaffe mukama atagwawo watengabo n'akagabo kitaffe atajiruka mukama wange otassa abantu bo otassa abantu bo otassa abantu bo mukama kakitegereke mukama tetwakowodde mukama nawe wassa n'otuyamba mukama olina bamalayika mukama ejjeera omuggulu mukama lwoyinza okutuma mukama okututaasa taata mukama taasa mukama wange have mercy my God have mercy my God mukama tukabirira abazungu tebasobola kutuyamba gwe wekayinza otuyamba mukama abagagga tebasobola kutuyamba gwe kayinza otuyamba ddadi mukama wange tulabye abalina mukama obukadde bw'ensimi mukama nga bafiira mukama mu ambulensi nga twatuuse n'amalwaliro mukama gwe kayinza otuyamba mukama gwe kayinza otutaasa mukama wange weereza amaanyi ag'eggulu weereza amaanyi ag'eggulu mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo my God and my Father my God and my Father I cry unto you my God
I cry unto you, my daddy. I cry unto you, my daddy. I cry unto you, my daddy. Mukama, twala obuzito Mukama, twala obuzito Mukama, obuli mayumba Mukama, obuli mu byalo ebyenjawulo Mukama wange, Katonda wange, enguudo z'e Kampala Mukama, zijjudde Mukama, emmotoka za funeral service Mukama nga zeetala, zitwala ono, zikomyawo bano, zitwala oli Mukama, tantaleka kikome, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama weereza amaanyi ag'eggulu, Mukama weereza amaanyi ag'eggulu, Mukama weereza ekitiibwa kyo Mukama, ate weereza amaanyi agawonya Mukama nga tukabirira, Katonda wange nga tukabirira, owulire taata ow'ekisa Mukama, owulire Katonda wange Mukama, imama ggulu Mukama, otune ku nsi Mukama, eri abasajja n'abakazi abakabirira Mukama, laba abali mu mayumba gaabwe Mukama, laba abali mu motoka zaabwe Mukama, laba abali mu luggya taata ow'ekisa Mukama, laba abali mu nnyumba yo taata Mukama, laba abali mu ntwale Mukama, nga tukoola Katonda ow'ekisa Mukama, gw'oyinza otutaasa Mukama, gw'owekka ayinza otuyamba taata ow'ekisa Mukama. Oweebwa ekitiibwa Mukama, oyinza nnyo Mukama, oyinza nnyo taata Mukama, kubanga twakulaba, twakulyako ng'okola Mukama wange, era tukulabeko ng'okola Mukama wange. Now we cry unto you, my God, we cry unto you, my Father, we cry unto you, my Daddy, we cry unto you, my Daddy. Have mercy upon your people, have mercy upon your people, as we cry unto you, my God. Katonda wange Mukama, bajjajjaffe Mukama, be baana mu wange obuzibu Mukama, bajjanga gy'oli Mukama wange, ne bayimirira wakati w'ekisasi n'ekyoto Mukama, ne bakabirira Mukama, ne bagamba nti saasira Mukama. Spare your people, my God. Spare your people, my God. Spare your people, my God. Mukama wasigaddewo, basparing taata Mukama, basparing taata Mukama. Spare your people, my God. Spare your people, my God. Katonda wange Mukama, osuubiza Mukama, you're wiping all the tears from our eyes, my Father. And at the end of the day, you throw a party for us, my Father. Tutusekisira Mukama wange, ng'anemmere tugira twekwese Mukama, kubanga Mukama sawa yonna, waliwo entiisa ya COVID Mukama, leka entiisa eve mu ggwanga lyaffe Mukama, entiisa eve mu bantu ba Mukama wange, entiisa ya COVID eve mu bantu ba Mukama wange. Manga bantu buli aweerwa lipooti nti alwadde, alaba entaana nga zibikuse, alaba amagombe nga gasamye, naye mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo tuli wano okukyukira Mukama wange nga tuggala amagombe gonna agabadde gasamye, agabadde gomedde okutwala abantu baffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abantu baffe balina kufa nga batuuse mu bbanga erikula, when they are mature, mature enough, my Father, when their time has not premature death, my Father, not premature death, my Father. Tulina okufa nga tutuukiridde Mukama, nga tukoze bye byatuyitira okukola Mukama wange, so si kugenda na COVID-19 bwetyo Mukama, mu linnya lya Yesu. Mukama tukabirira, wulira okusaba kwaffe Mukama, wulira okusaba kwaffe Mukama, wulira okukola kwaffe Mukama. Waliwo abatasobola kwola Mukama, banga amawuga gabe tegasobola kwogera, naye Mukama tuyimidde kulaba Mukama, tuyimidde kulaba taata Mukama, tubegayirira Mukama, tubegayirira taata Mukama, abatasobola kwatula kamwa kabe Mukama, bandagadde nnyo nabo okujja okukaaba Mukama, naye tebasobola, naye Mukama tubeetisse Mukama, tubazza nabo mu maaso go Mukama, tuzza nabo mu maaso go Mukama. Saasira Katonda aba Katonda, saasira Mukama amaami, saasira ayinza benna Mukama, saasira Katonda akola benna bonna Mukama, mu linnya lya Mukama waffe Yesu, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twegayirira ku lw'omusajja oyo Mukama, taata alina famire gyeyetisse, twegayirira ku lw'omukyalo oyo Mukama, alina famire gyeyetisse Mukama. Saasira Katonda ayinza benna Mukama, saasira Katonda ow'ekisa Mukama, saasira nannyini Mukama wange, saasira nannyini buyinza Mukama, saasira Katonda ataggwawo, saasira Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira Mukama, mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus, the name which is above the name of God. Mukama watugamba buli tunasabanga mu linnya lya Yesu Mukama, onooyima mu ggulu Mukama wange, n'otuulira Mukama wange, era onooka Mukama wange, era onootuddamu Mukama wange, era onootusaasira Mukama. Eno yessawa Mukama, saasira eggwanga lyaffe Uganda Mukama, saasira bamemba ba palamenti Mukama wange, Katonda wa bakatonda, baminisita bakulondebwa Mukama, bataase Mukama, bataase byonna Mukama, COVID-19 Mukama wange, taasa omukulembeze eggwanga lyaffe Mukama, n'ennyumba ye yonna Mukama, State House Mukama, yonna tugirenga mu mikono gyo Mukama. Saasira Mukama, taasa abantu baffe Mukama, saasira abakulembeze baffe Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. My God and my Lord, my God and my Lord Mukama, tusabira abaweereza ba Mukama, abeetoolodde eggwanga lino Uganda Mukama, tubajjukira mikono gyo Mukama, abatambula nga bakubiriza abantu ba Katonda, baba basa Mukama taata ennungi Mukama wange, tuleeta Bishop Rere mikono gyo Mukama, tuleeta Mukama Dr. Suwada Mukama, tuleeta omuntu wa Simeon Kayiwa Mukama, tusabira Mukama abaweereza ba Mukama, Simon Petemyawo Mukama wange, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tusabira mutama wa Dr. Kiganda Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo Mukama, abakulembeze abo Mukama, tuleeta omuntu wa Ssenyonga Mukama mikono gyo Mukama, tuleeta omuntu wa Mukama wange John Mulinde, in the name of Jesus my Father. Mukama tuleeta omuntu wa Apostle Kimuli Mukama, tubateeka mu mikono gyo Mukama, taata bataase bakuume Mukama wange, omubyalo mu mbako tugamba gwe
COVID-19 bate bano baweereza bamukama ayise okukola omulimu gw'amaanyi baveeko tulina buyinza kulamu bwabwe tubabikako omusaayi gwa Yesu tubateeka mu kikomera kya Katonda tubabikako omusaayi gwa Yesu lweta omuntu wa Robert Kayanja wamu ne mukyala wa Jessica mukama tubateeka mu mikono gyo mu linnya lya mukama waffe Yesu Katonda waba Katonda tuyimusa omuntu wa Moses Semanambuga wamu ne muzaalo wa Hopkins Joyce Semana mukama tubabika mu musaayi gwa mukama waffe Yesu tubeetoloza omusaayi gwa Yesu lweta omuntu wa Elijah Kumbuga ne mukyala wa Gladys mukama tubabika mu musaayi gwa mukama waffe Yesu lweta omuntu wa mukama Jonathan Muwaganya ne Justin mukama tubabika mu musaayi gwa mukama mu linnya lya Yesu mukama abaweereza b'ekkanisa bonna mukama My God and my Lord, Greta Habat Netted Mwene Mukama, Greta Kusufora Clan family Mukama, Mokama Brother Cancer Mukama, to become Mosaico Mukama, to take a much common Hamkamange, COVID-19 Tabina Kobienza, but remember what Cancer Mukama, Abakudiaba Chara, Abakudiaba Saja, Abakudiaba Voka, Abana Katunda, Abana Bafava de Basoma, Batagana Muxuma Mukama, to become Mosaico Mukama. Lord, we cry unto you. Father, we cry unto you, my Father. Have mercy, my God. Have mercy, my God. To become Mosai, to become Mosai, Omobi Satan and Mokobakoma. Omubi abadayitendwa dde COVID-19 abaana abaffe tojja kubasobola tubabika mu musaayi tubateeka mu lukomera bataasibwa mu linnya lya Yesu bataasibwa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda mulamu Heavenly Father tusabira mukama baganda baffe abaana baffe mikwano gyaffe abali mu diaspora abali Germany tuleeta rest emikolo gya mukama ne family tuleeta mukama Bednak West mukama mu family tuleeta Osborne ne Louise tuleeta Mayiga Solomon tuleeta mukama David Sabrime in the name of God Jehovah Jireh Jehovah Shammah Jehovah tuleeta Sarah na China ndabaza mukama tuleta Shalom mukama wange mikono gyo mu linnya lya mukama waffe Yesu abali e Bulaaya mukama tuleta Timothy Mbuga tuleta Ruth Nabidde mukama n'omwami mukama wange muwanga tubabika mu musaayi gwo in the name of Jesus my God Katonda wange mukama taasa abaddu ba mukama tukolimira endwadde ya COVID-19 obutalumira abantu bano mu linnya lya mukama waffe Yesu Katonda ajjula ekisa lwange mukama tukukowoola Tuleta abaana baffe mukama abagenda okusoma mukama tuleta Tony mukama wange tuleta ne Bruno mukama ne Anita abali Nairobi tulabika mu musaayi gwa mukama tuleta mukama Vivian Nantume abamu mukama Nakula Glory abali mu India tulabika mu musaayi gwo mu linnya lya mukama waffe Yesu tujjukira Eric Jombwe tujjukira mukama ne Josephine mukama Namudu tuleta mukama Neka Komba Morris mukama abali mu USA mukama tulabika mu musaayi gwo in the name of God Father we pray for our partners in the name of Jesus my Father we cover them in the blood of the Lamb my Father kubanga omulabe Satani agezaako okutaba abantu baffe tulema okutuukiriza omulimu mukama gw'ojja okukola mukama n'olwekyo mukama abantu baffe tubasabira bapatana baffe mukama tubateeka mu mikono gyo abali mu Iman Mirere abali Florida mukama tuleta omusumo Michael Lau ne mukyalo we Diana tulemusa John Stanzen ne mukyalo we Ashley mukama tujjukira Sam Strux Kiberu ne Joy mukama nga muwanguze in the name of God we cover them in the precious Lamb of the Lord tusabire kanisa ya Crossroads mukama ne mu Florida in the name of God mukama tujjukira abaana baffe mukama abasavu nawo mukama tubateeka mu mikono gyo in the name of God wherever they are my Father in the US my Father in the Caribbean my God my Father in the name of Jesus we cover them in the precious love of the Lamb my God tubabika mu musaayi gwa mukama COVID-19 tukulegeza tubayinaako obuyinza tukufulumya ensi mu linnya lya mukama waffe Yesu Katonda ajjidde okusana omusaasira mukama Lord we cry unto you mukama Embeera etuyinze mukama gwe kayinza otutaasa embeera etuyinze mukama gwe kayinza otutaasa mukama ogambye tukukabirire mukama taata mukama wange omunaku ono yakabirire mukama they were in thy distress my Father and they cried unto you my Father and you heard them my Father nojja n'obalokola nojja mu nnaku yaabwe mukama taata eno yessaawa mukama owulire okukaba kwaffe mukama ojja otulokole mukama otujja mu nyiike otujja mu nnaku otujja mu buzibu mu linnya lya mukama waffe Yesu tandikira wano mukama waliwo tamanyi manya mukama naye nga babakebedde nga bali positive mukama tusaba kyusa positive efuuke negative mu linnya lya mukama waffe Yesu mu bbanga literedde ne mukama wange kubanga abantu baffe mukama tebalina miliyoni za ddagala ezo mukama batutiisizza nnyo mukama ne baga nti miliyoni 5 miliyoni 6 miliyoni 7 miliyoni 1 ffe tetuzirina mukama tulina gwe Katonda yatonda eggulu n'ensi mukama hear our cry my Father gwe ssuubi lyaffe mukama gwe maanyi gaffe mukama gwe obulokozi bwaffe mukama mukama oyogedde nti omunaku ono yakola mukama n'amuyitaba n'amulokola mu nnaku ze zonna mukama tunulira abaana bo abazaana bo ab'obuwala n'obulenzi mukama abasajja n'abakazi as we cry unto you my Father have mercy my God remember mercy jjukira ekisa mukama jjukira okusaasira mukama otaasa abantu bo mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu King of glory master mukama mu kigambo kyo mukama n'ogamba nti musabe
muliweebwa mulonye muliraba muyanjwe mungula mukama wange enkyaliro mukama taata kawungezi kaliro abalanga beebase abalanga bazukuka banga ensi yo yonna mukama wange tusabye mukama wange ogola omukono gwo ogw'amaanyi ogola omukono gwo ogw'amaanyi lokola abaddu bona abazaalamu mukama abadde tassa bulungi leka atandika okussa bulungi mukama abadde akola mukama okola bugende mukama bagende omukebera ng'akawuka tekaliimu taata waliwo n'endwadde ensala endwadde na mukama zimegga ensi eno mukama waliwo kansa ayi katonda wekisa mukama mu New Vision balipootinze ne baga nti abalwadde ba kansa bangi bakwatibwa COVID-19 ekyo nakyo kisazaamu mu linnya lya mukama waffe Yesu gwe kawuka gwe tukulagira genda mu nsi enkalu va mu bantu ba katonda ayi katonda wekisa mukama ne kansa omwonya tewali linnya lisinga amannya ga Yesu tewali linnya lisinga linnya lya Yesu mukama erinnya lye bayita kansa liwulira linnya lya Yesu erinnya lye bayita COVID-19 wulira linnya lya Yesu mukama katonda wekisa mukama waliwo abalwadde siriimu nabo tubasabira mu linnya lya Yesu waliwo abalwadde sikosauzi mukama nabo tubasabira mu linnya lya Yesu tewali linnya lisinga lya Yesu mukama endwadde gyalinnya endwadde gye bayita kookolo endwadde gye bayita siriimu endwadde gye bayita mukama nga amannya gonna tugirayira mu nnya lya Yesu Kristo okufa ekikolo mukama sumulula amaanyi go agawonya tassa abantu bo mukama tassa abantu bo mukama spare your people spare this generation my God balitubuuza tuligamba ki balitubuuza tuligamba ki naye mukama twagala batubuuze tubagambe nti omulabe yali ayise mu COVID-19 naye kati wetwogerera God has thrown a party for us tujaguza kubanga ffe tuwonye tusigaddewo katonda wekisa mukama ffe tutolose okuva mu mutego gw'omubi gw'abadateze gwe bayita COVID-19 mukama wange tutolose n'ennyumba yaffe tugitolosezza mukama ab'ennyumba zaffe ab'ekkanisa yaffe ab'ekyalo kyaffe ab'eggwanga lyaffe mukama tubatolosezza mu linnya lya mukama waffe Yesu tubatolosezza taata wekisa mukama tubatolosezza nannyina b'eyinza mukama tubatolosezza kitaffe mukama atagwaho all over the country my God tunuulira abasajja abo abafukamidde mu mayumba gaabwe tunuulira abaana abo abato mukama abeetadde mukama wange ku lubalaza lw'ennyumba nga basaba abawulidde ekigambo kino mukama tukukabirira mukama laba abo abeebasawo mukama nga bakabirira taata wekisa mukama yima mu ggulu mukama wange olabe yima mu ggulu mukama wange olabe vaayo mukama wange olabe katonda wekisa mukama nga bekyali mu biro bajjajjaffe mukama n'oyima mu ggulu n'olaba n'ojja n'ogamba Musa kaakati ndabye mpulidde okaba kw'abantu bange katonda wange nga bw'olabe mukama COVID-19 mukama bw'abonyaabonyezza mukama abali mu byalo abali mu kibuga katonda wange n'amaduuka gaggaddwa n'abantu baagala okugenda mu kibuga babagaana kubanga COVID ajja kubakwata they are not refusing us kubanga tebaagala kugenda naye tebaagala COVID atukwate that's what they can do naye mukama ffe tutegedde ekyokukola mukama tujja gy'oli nga tukabirira tujja gy'oli mukama nga tukabirira taata wekisa mukama tuzze gy'oli mukama nga tukabirira omulangiro w'emirembe taffe ataggwawo katonda ayinza ebintu byonna mukama katonda akola byonna bonna mukama we give you glory we worship your name we magnify your name you are holy Jehovah you are mighty my God you are mighty King of glory we bless you and we honor my Father we know when we cry to you my Father you hear our prayer my Father you hear our cry my Father we worship you Jehovah we glory in you my Father we honor you my God we wekitiibwa taata mukama ogunze kitaffe mukama atago webale taata wekisa mukama omuntu okuva emirembe tunula ngoyima amaggulu mukama wange as we continue to cry unto the Lord as we continue to cry unto you my Father give us the grace my Father give us the grace my Father to continue crying unto you my God ribaba shakatara baba mandelebo shikatari baba ya mandelebro zotori baba shikataya mandalama shikotara baya mandelebro sohatari mama shikotara baba rimama mama satatara baya mandelebo shikatari baba ya rikaba baba yandala baba mandalabo shikara baba mandelebo shakataya yandelebo shikaha Mayende libraha, mandelibro sahataye, rikama sahatayende libro saha, makanda libro sahataye, rikama mama, yandelebo sakaya, mako sakatata. We give you glory, Jehovah. We thank you, my God. Ubango wereza malaika mukama, gabanuna baduna bazara mukama, bamalaika ngabalete dagara, eliva famase yomuguru, ngababa pempiso mukama ngabasumura, ngababa tonyeza gala mukama ngaburago bwabwe, ngabafuka balamu, amaugwenga gabera malamu, ngobayimu stokuva ku mukama ngokubirira babe yokufa mukama, obayimu satana. Obazukusiza taata mukama mu ggwanga lyonna okwetula Uganda mukama n'abali ebweru w'eggwanga lino mukama tukuwa ekitiibwa mukama tukuwa amatendo taata mukama tunaakomawo kunnamulonda emise mingi nga twebaza nga tugulumiza ennyero nga tukutendereza nga tugamba nti mukama atukoledde ebikulu kyeruvudde tusanyuka mukama oweebwa ekitiibwa taata mukama oguzibwe katonda yatonda eggulu n'ensi mukama oguzibwe kitaffe mukama ataggwawo we worship you my God we glory in you Jehovah we magnify your name we say hallelujah we bless you King of glory weebale mukama
Webalo Moyo Mutukuvu, O Sunday Tata Mukama, O Webektiwa, O Gurumizwe. As we continue to pray wherever you are, go ahead and pray. Here we have a little time, but you can keep praying wherever you are. In your house, you can pray for hours and hours and hours. You can cry unto the Lord for hours and hours. The Bible yagamba nti Mukama waffe yagamba tubanga najja kuma muliro kati gwaka njagala ki omuliro tumaze okukuma weyongere maaso ng'osaba. Continue praying in your dark wherever you are. Go ahead and pray. Go ahead and cry unto the Lord. Here we have a little time, but we have led you into prayer. Please go ahead and cry unto the Lord. And I also from here will go back and cry unto the Lord, because He will hear our cry and He will wipe away all tears. That's a promise the Lord has given us. That's a promise He's given us. Continue praying, continue crying to the Lord. We will see you next time. God bless you. God bless you. Hallelujah. Amen.